Mama naye omusango yaguloopa. Kaakati mu bintu byonna byonna byoteddangamu kwepankirako obulamu bwo bwonna, tewepankiranga ku kkooti y'abantu. Kkooti y'abantu besalanga omusango, be balamuzi, be balooya, be bakamala byonna. Essaawa zino omusango gukyasinze okubeera mu kkooti y'abantu, ddala mu bayimbi, gwali gwa Mathias Walukagga ne Kasawuli gwe bamanyi nga Samuna. Ba abantu kasita babanga kkooti y'abantu yo tetawana ku teyagala bujulizi. Iyo kasita bange kusalidde omusango, oba ogenda bugenzi ku kalabba. Era omusango, wadde nga Mathias Walukagga si yali omutuukirivu ennyo mu bye yali ayogera, ne kkooti y'abantu yali Yatuula. Yatuula negamba, ffe tuli tugambye Samuna genda ku kalabba. Ne bagumusalira. Era ne bagumusalira. Era ebyagenda mu maaso mwabiraba. Essaawa zino omusango gubadde guli mu kkooti y'abantu ng'emaze okugusala, omusajja gwe bayita Suuna Ben, Suuna Ben Munabuddu, oyo gwolaba darling wa Bannayuganda. Ekituufu bamwagala nnyo. Ye muntu avaayo n'agenda ku stage n'akuba ebidongo bye, abantu ne babyagala. Celeb waabwe, afuna ssente n'okusinga abayimbi abayimba. Toddangamu okumwepankirako. Tavuma, tamanyiira, tatyoboola, tayingirira bantu. Muntu ali awo ali freestyle, Esuuna Ben. Kitonde kya Mukama ekyemirembe. Webale nnyo, ekyemirembe. Nababa ayogera, omanyi waliwo omuntu okutunula mu kamera, nga lwatunula mu kamera alina banyiiza, naye Suuna Ben ekyo talent Katonda yali agimuwadde ne munne Embaziira Tone. Nga bamanyi Abannabuddu tutera okubeera abeerufu, ab'empisa. Kakati essaawa zino betwali wano oluwedde, Sande ewedde, twagamba abakyala b'ennaku zino tebakyalina love. Naye kituufu. Abakyala b'ennaku zino bajja mu bulamu bw'abasajja nga balina bye babala. Omusajja, omukazi ajja mu bufumbo ng'agenze wakadima amuzaalira abaana, nga abala nyumba, abala kyapa, abala bya bugagga. Bigaana bugaanyi, naye nga byajja abala. Era abakyala, buli mukyala bwomufuna mu bulamu bwo, najja mu bulamu bwo n'akuzaalira abaana n'omufunamu emirembe, n'atakulaga buyaaye, weesuneko, Mukama bakuwadde omukisa. Kakati akabonero akasookera ddala, Nambwayi ye mukyala wa Suna Ben. Akabonero kokka kokka ke yasooka okulaga ku Suna Ben ng'ali n'owooluganda lwe Kamoga. Tebakulimbanga nti kooti y'abantu, kooti y'abantu yakivuddeko buvi, naye tesobola kubasonyiwa essaawa zino. Yakivuddeko buvi, naye tebasobola basonyiwa. Kakati njatugende mpola mpola. Nambwayo asobola okuyita wala ekyapa kyo neweebaka. Ii, yabitegese. Nambwayi asobola okuyita woteresa ekyapa kyo, otulole tujja. Nambwayo si mubbi. Sinaba ekyobubbi sinakyogera. Olinga atulaga. Kugamba Nambwayo. Bwe nti batudde ne bakkaanya, batudde ne bakkaanya kiki ekyabaddewo. Nakugamba omuntu bakwatanga ejjambiya n'akikasuka neyingira ekitooke, tasobola kuleeta mukono n'ogukwatamu. Essaawa zino wadde Suuna Ben yafunye obwenkanya, naye ekkooti y'abantu yamaze kuteeka Nambwayi ku kalabba n'oyo Kamoga ku kalabba. Essaawa zino osobola okukeera ku makya nogamba, "Banaye, Suuna Ben ebintu biwedde bulungi nnyo, kanoonye ku bantu abananguza ettaka," nonoonya Kamoga. Ate ebintu oyongera bisa. Musajja, nkubuuza, osobola okugenda nova wano nabaga nti, "Bannange, musajja mulungi nnyo Kamoga, Embeera kaŋŋende ngule ettaka ewa Kamoga"? Kisoboka? Pressure yamaze kumusukkako. Nekyenjagala omanye nti wadde yeekubye mu kifuba n'addiza Suuna Ben, n'addiza Suuna Ben ettaka lye n'ennyumba ye n'ekyapa kye, nekyenjagala omanye nti Kamoga ekyo kyagenze ku record nti yali akozeseza olukujjukujju ng'ayagala kubba ettaka lya Suuna Ben. Ye tayagala dibba, yali Nambwayo ekyapa. Eh, yali amu- yali amu- yali- Naye waliwo emabega ebiriwo, abe waliwo emabega ebiriwo bagamba nti Nambwayo bakola ne Suuna, n'ayongerezaako ku ssente ezagula poloti okuva wa kojjaawe mwami Kamoga. Kakati kyenjagala okugamba, kyogamba Suuna Ben yagwa eddalu? Tasobola Kugamba nti kugwa ddalo. Kyogamba nti yali yagwa eddala okugamba nti bannaye batwala enju yange? Tasobola kugwa Kiba ddala. kitegeeza nti waliwo olukujjukujju olwakozesebwa wakati wa Nambwayi ne Kamoga. Kyenjagala okugamba, buli muntu mu bulamu waliwo olunaku lwafuna damage, erinnya lye lifuna damage nga tokyasobola kulijjawo. Omusajja gwe bayita Kamoga, ekyo ekyokufuna damage Agenze oyagala mutwala nga bakasulu. Kasulu. Kakati kyenjala okugamba essaawa zino, nze olina obujja obuzzi nga weefaananyiriza erinnya ng'otunda amattaka, ng'erinnya lyo lisookako ke, nsooka kukekenenya nnyo ddala. No si Kamugga, oyinza okubeera nga Katongole, Kafeero, naye ekigambo kibayita bamutani Kamoga. Erinnya ebbi lyamwambadde tekiri muvaako, ekyo kyagenze kuli koti. Kasumba Naye omujjukira. tumwebaza, nja kwebaza ani, Kavuma Musa. Aji. Kavuma Musa, kimanyi naye teyayingiddewo nti yadde alumirirwa nnyo. Yamye nti Sirowooza nti asobola okuyingira, teri alumirirwa talina kigendererwa. Kati bagaye Haji Kavuma mbu yabadde eyo n'alaba nga kimukutteko nnyo. Kyamukutteko. Tugende mpola mpola. Bwe yabadde awo n'alumwa nnyo, nagala bannange ensonga za Suuna Ben ne Nambwayo ne Kaguma. Ate mbu yali tamulaba. Alina okuba nga Haji Kamoga yakkiridde kasawo ku lw'essingo n'agamba Haji Kavuma ntetenkanyize embeera eno eve mu ddiiro. Ekikulu kya byonna nti Suuna Ben yafunye essanyu, naye kyenjala okugamba nabaaba yamusonyiye ne bamuwayo akayumba ku lw'ebusaabala, naye nga n'omwana wa Suuna Ben. Naye kyenjagala okugamba, Nambwayo olunaku nga bumanyi abasajja betukombooleza muno, Nambwayo tayinza kukeera ku makya n'asulako ewa Suuna Ben, Suuna Ben otulo ne tujja bagamba era alumidde ku musota. Ekyo Walaba omugwa yeekanga. Nkugambye, Nambwayo essaawa zino nabayita emmanju gyotereka ebyapa okubira bukubizi poliisi ne Kamuga waako, naye nga tubeebaza okuba nti yeekubye mu kifuba naddiza Suuna Ben ebintu bye, naye nga ekigambo ekituufu yayiise eviivi. Kale njagala okwebaza okuba FM.